banachi wange eh lero wakoledde munda yate kati sivudde yo tusanye sokula ba mama lera atenga toli kuwadde akaseka mama wena sanyo kanafunachi atuse Era de mam. Dina kasunga kandes. Ozera kubanja. Bulunda na banza. Anti munengeri jomanja banje nyo ngena ningamba munengula ba mutima ne kungwe ri twa. Tono eraze kubanja. Olwalere ensonga endese ya bana baffe. Zemba de ngamba. Abana bano. Ensonga yabana bano abana kuganti omwana oyo omugenzi nsuemu afukide ekyambika mu makagange muri ayiganya abana abake naki nze ndaba abana bewo bebe okulubeseza ku naki era ekintu ekyo ndudde nga nkiraba bebamu okulubesezaako ne gwatuko tolowooza nti naki yekulubeseza ku baana bewo Bwatyo tulina kukubirira bukubirizi tulina kukwatirira bukwatirizi naye nze mbadde ngamba ndabanga abavubuka bano abavubuka abo n'omwana omuwala ono kasawe serebu kasawe ate era nga bwe boogera yogera ompuliranga abaana nedda ekyo kikafuwe kageleka gwe bulaayi wakwe tekisoboka ekyo kiyinza kubaawo towakanira abaana balenzi abaana abange mbategeera bulungi naaki entayira bbiri ng'ali wange Unchi machimi tugende kasawe, akasawe kabafukira akasawe. Abagala si banyina. Hey. Kugamba gwe kya banyina kyolaba. Kyenda bakubanga za abaana abo kankubulire. Emireme n'emine be babaddewo. Nga bano abewo bene wange. Nga banyina. Kati ye mwanyina abwe gwe balinawo. Kati yakola atya. Abaganda bagamba nti eriso ly'omukulu. Awaddugala we wala. Naache ne kulubesa je yekulubeseza kubana bange. Eso simbyo ku obo Luganda. Hee. Gwe togena nga kasawe. Nze nali ngenze kasawe. No tukakasawe nola babana bewo bebebera naachi. Oizo gamanga tukufood. Abange. Yabe uwo gabebera naachi. Ne ngo muzaje ninga mate abana bano bawamu. Ekirozo ne kitajja bubi nnyo. Ne nga nange nabala banga babebera omwana wange. Naachi. Yekwas ondoza ondaba munna kati kwetanga. Eh? Ah, ondaba munna kwetanga de. Abana sente ngabo zali. Zonda bwe nazi kwatana. Ne nzi kasuka mu bana. Eh, bado nyi mirimu kwata munna kati mu Uganda mchali mwe mirimu. Nga njagala abana. Bagende bulaya. Oli ku nsonga eyo eye bulaya. Bagende bakole kwate munna kati mu Uganda agamba olukula. Eh, nacho munna kirimu Yonko walu kakati nabanga ndi awo amaso nja kugateka mukubo basimbula ne bagenda ebo boli ango na kazi ngiza wani ngabasindikanga ateka nange mbere ko bulungi naye kati gwe oba wali okira binga to kifanga ko to kiwanga budde kati yagadde nkole nti akube nduru kakati nyabo togenda ku bandu kole kintu kimungo omucha omuzadde omuchala tula ne muwalawo Mugambe Yesu ni wabana bangi. Anti nawe nga bw'otuuza ababo. Naachi mugambe tadda mukusala kubo kujja wange kuba kino. Tadde wange. Naachi abana abanga abesonyiwe. Tadde. Tadda gwe mutuuze omubulirire. Abanga tebajja kudda kasawe. Tebajja kudda kasawe nina kitajja kudda kasawe kubanga be bamutwala kasawe. Nza bange ne bemba bulirire abana bange balenzi. Anti babulirire. Nabo tebaddayo okusala embiriza wange. Ate banna baba nonachi. Ate nachi avuddewo. Ate bajja kudda. Naye nti kakati nze kye mbadde ngamba. Mwami mutebi. Omwana leka kumundekera. Omwana oyo nsoye mugu yali afa ya mutulekera fembi. Ekyo kituufu. Wuli. Kakati nonange kenyini. Na mwana baga ndi afa wa. Hey. Nina wano tafa oboli yao nga atuse akaba sukari n'okwata wano n'omwa komuwa oboli yao nola langa komyo n'o batoli nano n'okwata kokwata n'omuwa na iyo muwala kakati nze ndaba kituba tukola kakati kubiririre eyo nange nkubiririre eno
Eyo yongera okubuulirira, yongera okubirira. Baleme kutuuka ku nsonga eyo. Ebikuleetera buzibu. Ejo kyo kyolowoozezza ekyo. Ekyo kitwale nti kyenkana tokirowoozezza. Naye kati wuliriza. Kakati nga bw'olaba muwala wa nsweemu oyo nga bw'omulaba. Ng'abaana abange. Nga badda ku mwana ng'oyo. Bannaabe. Baba tebandete. Omukazi oli omulaba nga bw'omulaba. Nyina. Oyo omukazi ayinza obutakusiba. Njagala ongambe ekyo. Njagala ongambe nti omukazi oyo nekimala kiwuwa mu katonda. Nti omwana wa Mutebi iwune yanfunyisiza olubuto. Tasibaamu. Tebigwera mpanga. Ddala. Kaakati awo ne ngamba abaana mbakuuma butiribiriwe nga lumonde bwakuuma ababe. Nze nali sifuddeko bufinego oba wakifaako nnyo. Si kyulina kyakikolera. Njamuga. Nze atali muzadde tekinnuma. Tokirabamu makulu. Nkiraba moya. Oyagadde nkuba enduulu. Ayagadde kuba nduulu. Gw'omwana wo gw'oba otuuze omugambe tadde ewange. Taddamu okukima abaana bange ewange. Atuuleko ewaka. Kale, naasanyuka ng'okikoze. Nja kukikola. Kati ogenze otya? Nga bwe nazze. Tompadde ku ssente. Bwana bwana ekimulese kikulu. Haji alebera. Abaana obwana okuzannya. Yazannye na miti. Gw'abaana abalezi gye batambulira omanyiddewo. Abaana abalezi baba ne ate olusi nga mikwano gyabwe mukwano gwabwe. Gwe n'onfa omutima nga ogati oba bali kuki. Ebintu by'abaana baba famire mu bwe batyo. Bwe batyo bwe bakola ebintu byabwe. Ekyo ky'obunkolera. Munnange ensonga nnendeese. Kale kale muganda. Nanti dda munengamba. Ekyo tekisobola kubaawo. Awo nno kale. Tukubirire twongere okubirira. Kale munnange. Bwangi. Kati kino. Njagala nkukatize kino. Yongera kukkaatiriza maama na mwana. Ngenda kwongera nnyo. Oba ensambiza eddala nga nasibwa ensamba engalabi. Ebintu tebagituukamu. Anti kaakati maama w'omwana, omwana tamuwulira nnyo ng'ate ffe. Ffe bwe tunakigambako kijja kuwulira bambi. Kaakati awo gwe mulimu gwe nkukwasiza lwana bye. Ngenda kukola. Ngenda kukola nga bwe nsobola. Kale muganda. Tukubirire, kubirireyo nga nange nkubirire eno. Tunajja kujjamu ekiramu. Kale ssebo. Kale munnaabe. Hajale kala hajale bila doza leso ngeria woe ni mwako obu tu tebuli temuli atubuli la gasia atoja kumuzi jamu buntu ngede mfuke chintu ntuwa buwata nabu vamuzi nabu fute mudi itawari totule kani kakitamu na nyiti jete ya mani wakunyo